Abamu mwagwa ne muddayo mu mwenge, abayita mukomewo. Abamu muli mwadda mu bwenzi, mukoze obwenzi bwonna, naye Katonda afe alina ekisa kingi. Abagamba mukomeewo, mukomeewo baganda bange, nange ekisa kye kyampalula. Mukomeewo bannyinaze, mukomeewo baganda bange, mukomeewo. Era natumiddwa eri abaana abaagwa. Manyi mujja kuwulira obubaka buno. Nange ayogera nammwe, nebaza Katonda olw'ekisa kyampadde. Si lw'amaanyi, si lwa buyinza. Nange ayogera nammwe, abasinga mumanyi nze Allen Promise. Nali nagwa nga nava mu kuweereza Katonda, nga nadda eri ensi, ne ntandika okuyimbako ku nnyimba ez'ensi. Abammanyi abamu bammanyi, era ne ŋŋenda ne mu masabo oluvannyuma lw'okukosebwa omutima eri abo abaali bandera ab'omwoyo. Ne mpulira nga neekyaye, naye bwe nagwa ne nva mu bulokole, ne ntandika okukola byonna bye nalina okukola kuba nali ngudde. Ne ŋŋenda ne ntandika okusamira, ne mbeera mu kusamira eyo Mukama gye yansanga. Yankyalira nga ndi mu ssabo wakati, yankyalira enfunda eziwera, tegwali mulundi gumu. Yasooka n'ajja ogwasooka, ne ndowooza nga mpulira nakowe ekikwatagana n'omulokole. Nze nga ne TV ey'omulokole sijagala ku TV yange, embulo zijjamu, naye nga nayitangako mpite nga mpulira obusungu, nga nakyawa kye bayita omulokole, kuba nakula mpeereza Katonda, naye ebyantuukako ne bimaliriza nga bintemyeko n'engwa. Naye bassebo ne bannyabo ababadde baggwamu amaanyi era abaagwa, Mukama yantumye gye muli, naŋŋamba ekisa kyange kikyaliwo. Promise yannona enfunda eziwera, naye ogwasembayo nawulira nga sikyasobola kigumiikiriza, kuba yansanga mu ssabo wakati, yansanga mu ssabo wakati n'ayogera nange mu ddoboozi, yajjira mu kitangaala. Sasobola kigumiikiriza n'omulundi n'ogumu. Naŋŋamba, "Okola ki wano? Jangu nkutwale mu ofiisi yo, jangu nkutwale, mwana wange, nkwagala." Naŋŋamba, "Jangu nkuzzeeyo, jangu nkutwale mu ofiisi yange, komawo." Naŋŋamba, "Jangu nkutwale mu ofiisi, nkuwe woofiisi yo." Basebo ne banyabo, yeeno gye ndimu kati. Nagonda, nankutulako buli kimu. Naŋŋamba, "Bw'oba oyagala okutereera n'okumpeereza, kino na kino na kiri na kino byonna bite." Basebo ne bannyabo, nagonda, yanzijako bingi. Ebimu tekyali kyangu okubita, ebimu tekyali kyangu okubireka. Nalabanga ng'ebyomuwendo mu bulamu bwange, ebyo nabirabanga ng'ebyomuwendo gye ndi, naye yaŋŋamba, "Byonna bireke, ojje okola omulimu gwange." Basebo ne bannyabo, ne ŋŋonda, nesalawo okujja okukola omulimu gwa Mukama wange, era gwe guno gwendiko abalungi. Yantumye gye muli abaana abaagwa, mukomeewo. Yaŋŋambye agenda kuddamu okubazimba buto. Yaŋŋambye, "Abaana bange bagambe ŋŋenda kubazimba buto, ne bwe baba bayonoona ŋŋenda kubasonyiwa, kuba ekisa kyange weekiri." Abamu baabamenya emitima, abamu be nabawa okubalera be baabayuzaayuza ne babataagula. Abamu mweduukuuza bweduukuuza ne mugenda, abamu mwagaana okukkakkana, naye bw'ati bw'ayogera Mukama nti mukomeewo, mukomeewo eri ekisa kye kikyaliwo, mukomeewo, ab'okubalera weebali. Abalina abaana okwetonda, muddeeyo mwetonde eri abazadde. Muddeeyo, Mukama bw'akuyamba n'odda, oddeyo weetonde eri abazadde bo ab'omwoyo abo abakulerako. Bagenda kukusonyiwa, bagenda kuddamu okwagala. Omwoyo wa Mukama ataddewo abazadde abamu ku bo abaali baabalera nga luli. Mukama agenda bakyusa baddemu babalere. Yantumye okubakowoola yonna gye muli abali mu mawanga, mukomewo eri obulokozi ababadde babuvaamu. Yaŋŋambye akomawo, akomawo, Yesu Kristo akomawo. Essaawa yonna tetumanyi, kuba yatugamba jjanga mubbi, naye ebiro bituweddeko. Mukomeewo ababadde bagenda mu masabo. Yantumye okwogera gye muli nti abayita, abaagala. Mukyali baana b'abamanyi, abamu mwagwa ne muddayo mu mwenge, abayita mukomewo. Abamu muli mwadda mu bwenzi, mukoze obwenzi bwonna, naye Katonda afe alina ekisa kingi. Abagamba mukomeewo, mukomeewo baganda bange, nange ekisa kye kyampalula. Mukomeewo bannyinaze, mukomeewo baganda bange, mukomeewo. Ekisa ekyampalula okunzija mu masabo kyekisa ekigenda okubanonako. Aŋŋambye agenda kuddamu abazimbe, muddemu mukole emirimu gye. Ataddewo bataata ne bamaama abagenda okubalera, bagenda kubalera nga bayambibwako Omwoyo Omutukuvu. Mukomeewo mu kisa kiri, mukomeewo, muveeyo eyo yonna gye mubadde mwapaalira, gye mubadde mwabulira, gye mubadde mwasaasaanira. Mukomeewo, ekisa weekiri. Awulira, awulira message eno, weekube mu mutima. Omwoyo wa Mukama yali mu kwogera naawe kati. Komawo. Nange ayogera naawe, ekisa kye kyampalula ne kinzijayo mu masabo gye nali neekwese. Komawo, tuddemu tuweereze Katonda. Abayimbi abasinza, nange nali musinza. Abasumba mummanyi, abasinga nali musinza. Abeegayiriza abaagwa, mukomeewo. Bannabbi abaagwa, taata ayinza okuba ye yakutema kuba teyakuyamba kukuza kirabo ekyo, musonyiwe. Atugamba tusonyiwe, atugamba tusonyiwe abazadde abo, ate naffe bazadde baffe batusonyiwe wonna we twasobya. Era ntwala omukisa guno okwenenya ku lw'abaana bonna eri bataata ab'omwoyo ne bamaama ab'omwoyo. Mutusonyiwe ng'abaana. Fukamira okwetonda gye muli. Sijja kwetonda nga nnyimiridde gye muli. Muddemu mutulere ng'abaana, muddemu mutulage ekkubo, mutume entalinge, naye temutulemesa okukola omulimu Katonda gw'atugamba. Abatume mubalere ng'abatume, bannabbi mubalere nga bannabbi, buli omu mu kirabo kye. Mukama ayagala kuddamu kukuŋŋaanya abaana be. Mutusonyiwe ng'abaana wonna we twabasobya. Bataata ne bamaama, tusaba kutusonyiwa ng'abaana wonna we twakola obubi. Mukama ayagala kuddamu kutukozesa. Mukama ayagala kuddamu kutufuula. Mukama ayagala kuddamu kutuzimba buto, naye nammwe mutuyambeko. Mukama abampeere nnyo omukisa.